Kati mtu mwalizi echo, ate tuwe yongira kumulimu omulala. Ugo kwenye kizi nkulagani ya Uganda. Kaka gire mangu kano, mtu wezo kulia neke, bajimanyi demu bibi na vya National ufuzi. Enterprise Corporation. Neke, seri ya kwenye vya ufuzi. Walwe chitongole, chama jie, chukola ku investment, mubizi chike na kangambe chukola zi business. Chukola vya mfuna, mkulima, vya makulio. National Enterprise Corporation. Yes. So si neke yebifu. Yuko yoku no nyeriza, era sewo tuye omutema mnene njogu tade, mkuzimba basi ya fia Uganda. Okay. Katinama si mutukola. Ganoga abo mu ngalu ganoganogano sure nago tukola okay ebyo kulanyisa tukola tractor tuzimba so tweta byemu bintu bingi o vision mu Uganda njerebide namazi mukola namazi ne yanziza uzima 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 okay yes ne yanza bonere gabaga mwe banafwe mu gajayero wade wanutagalese gajayero. Hey, what do you want to say? No, okay. In fact, twaja ko musirikali abantu be nebe to putati ganywa. Baalu yeto twaja ko musirikali nga yanywa. So amaji agaji no mugaso. Tegako kuba ku Rwanda kokka. Kakati. Biri jo yikoze. Naina kuzino wange muzimba muzimba makubo. Nzija anti. Nzija. Ebi bino tubikoze. Kati ne tujja no kuzimba. Ebizimba byenfuna. Engudo, ebyobulimi, ebyamakolero, ebyobulamu. Kinajukirwa gwe ne munango ono mwaliwo. Kyenda ndoza gwali mu kyenda mugumu abasaye mulagulo bedima bonna. Oh yes. Twatekayo maji. Gwazi wote tamara kwata bakuba mundu bakabe twatekayo nedda sebu. Twakwata basawo. Abali mu uniform. Eya maji nibagenda kujanja abantu mulago embera netambula bulungi. Nti, tuyina obuvunaanyizibwa okuyamba ku bufuzi obwa bulijjo bwaba waliwo ebigudde bitalaze emergency situations. Era ojja kijjukira nti Ebola bwe yajja wano, abasawo abasinga ba civilian badduka mu malwaliro. Olweyasookera ddala. Kujjako nga munnaffe Mazzi Nkuya yagumiikiriza bambi n'alusula mwaka ba. Amalwaliro gali agaali gatukiddwamu abasawo, twateekayo magye ne bajjanjaba abantu. Ati kyensembyayo. Okay. Kati ndi bwa bulijjo kubanga nyambadde engoye za bulijjo. Mm. Newe nakyusa engoye nsigala yoli Kulayigye. Ye Kulayigye oli owedda. Okiraba? Mm. Endoboozi eyo gye twetanira nnyo okuteeka mu magye. Ndi okwambala ekyambalo. Kikufuula wanjawulo lwaki ntu eki? Identity. Ky'abantu bamanyi nti oyo ayiseewo mujaasi. Naye mu mpisa sigala ng'oli. Mm. Okiraba? Nsanyuse nnyo njagala mbabuli mbadde nzijanu nga mpuliriza CBS kinana mwenda akatonyeze bbiri. Dr. Besigye asanyudde byayogedde. Agambye ekyonoonye empisa. Ekyonoonye empisa. N'okulaba nti bino byetukaaba ebyokutulugunya abantu, ebyokutwala abantu ne bagenda ne bajjamu ebitundu byabwe eby'omu lubuto. Amaka abazadde basulira omulamwa gwabwe. Felix genda wompola oyinza kuwaana Besigye bakama abone kitaba uli kikira ku nyinga wanyu nida nzika kubudi ekintu kyesirire mu kokola ekirungi nchikiriza kirungi ayogedde bubi ngambo yogedde bubi ekyo kubera mu mujasi wa government tingana kusima akoze ekirungi okay sisobola kuwaana akoze ekibi okay ngali ya dali mu government maze banga nga omunamu gwendiko abazadde tukole omulimu gwaffe gusaanidde. So we mpulidde nga ne Dr. Besigye akyogera baadde ku mukole wa Dr. Kawaga Semugerere. Okay. Baga nti abazadde ffe tukoze tulemereddwa emirimu gyaffe. Nawe neeyanziza. Weekend yaginkoledde. Kubanga bino bye twogerako results bivuddemu butakola mirimu gyaffe ng'abazadde okuwola abaana. Nga nkuviirako ddala.